Omuyimbi Rema Namakula kw'ossa n'omwami we Hamza Ssebunya beegasse ku bannalotale nga bambasada mu kaweefube okumalawo ebbula ly'omusaayi mu ggwanga lyattu Uganda. Bano bagamba nti ebbula ly'omusaayi likosa buli omu mbu era baakola kyonna ekisoboka okunga Bannayuganda bonna okudduukirira byonna ebigendereddwamu okwaŋŋanga ekizibu kino eky'ebbula ly'omusaayi. Ba Facebook in-laws mubaddewo mu byonna, mugabe ku musaayi, temukoma ku birala, mujje tugabe omusaayi. Facebook in-laws, this is serious, okay? Muveeyo kugamba twebereremu ng'abantu bannange. Ze wendi era nja kubakowoola yonna gye muli, awulidde leera n'atawulidde, nja kubaddamu mbakowoole. 28 tusooke tufune ebyuma byaffe tubiteeke wali. Kati ate omusaayi gube mungi nnyo, mube nga tebakyasobola babuza musaayi, ate nga tube nga naffe tetukyafiirwa bantu baffe nti olwokuba tewali musaayi. Okitegeera? Tolinda kikutuukeko olyoka omanye obwetaavu obwo. Twetegeke kigende okutuukako nga tewakyalina buzibu bwonna, nga embeera eyanguwa aba media. So tuvuddeyo okubeera nga twegattira wamu nga Bannayuganda, ng'abantu ffenna ekitugatta musaayi. Oba oyagala toyagala, ffenna tulina ki? Omusaayi. Ate engeri gye tuli ffenna tulina omusaayi, tubeere nga twenyigiramu. Tewaba n'omu avaayo okugamba nti asasulwa okubeera nti ogaba omusaayi. Tuvumirira ekikolwa ekyokubeera nga tutunda omusaayi mu malwaliro, kubanga n'abagaba omusaayi bonna teri akola ki, teri asasulibwa kubeera nga agaba musaayi. Era ne mu bimu ku bikuŋŋaanya abantu abagenda okugaba omusaayi temubaamu asasulibwa. Buli mwantu akikola ng'akikoze lwakyeyagalire. Mu kuggumiza omugaso gw'eddimu lotale gweriko ogw'okugula ekyuma eky'emitwalo 10 egya ddoola za Amerika, nga kino kyakusenka kw'ossa n'okusengejja omusaayi mu tterekero lyagwo erya Mengo Rotary Blood Bank, Dr Frank Kakuba akulembera etterekero lino agamba nti buli muntu yenna asaanidde okubaako ky'akola okuwagira enteekateeka eno olw'okusobozesa ebbula ly'omusaayi okukomekkerezebwa. Ebbula ly'omusaayi liriwo nti n'ogukuŋŋaanyiziddwa tegutegekeddwa. So omusaayi gubadde guyiibwa kuba tegwategekeddwa, tewaliwo bigutegeka. Kati Rotary kyeyajja okuyambako Bannayuganda kusooka kuggyawo kiri ekyobutakuŋŋaanya ogumala, ne batuwa emmotoka. Kati tukuŋŋaanya ogumala, naye ng'era gwe tubadde tukuŋŋaanya ng'era tulina ate okuteeka obuzito ku Uganda Blood Transfusion Service okugutegeka. Kati nakyo kibadde kiguleetera ogumu okugwako ebiseera kuba tegutegekeddwa. Rotarian Ronald Kawadwa, ssentebe w'olukiiko oluddukanya Mengo Rotary Blood Bank, alaze ebyetaago mu kuŋŋaanya omusaayi, bw'atyo ne akunga abantu okwetaba mu kivvulu ekitegekeddwa ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi guno ng'omu ku kaweefube okusonda ssente ez'okugula ekyuma kino. Enteekateeka y'omulundi ogwokuna ey'okusomesa obukugu mu bukulembeze gye tubadde tuteekateeka emyaka kati 3, leero guno gwe mwaka ogwokuna nga ba Rotarians mu nsi yonna batunuulira engeri gye basobola okuyamba ebimu ku bizibu byaffe, naddala ekyomusaayi, okugwawo kw'omusaayi mu malwaliro gaffe kyetutera okubeera nakyo. Okusinziira ku kibiina ky'amawanga amagatte ekyobulamu ki World Health Organization, Uganda yeetaaga yuniti z'omusaayi omutuufu 35,000, kyokka nga wetwogerera 25,000 gyokka gye gikuŋŋaanyizibwa, ekirekawo ebbanja erya yuniti z'omusaayi 10,000. Stephen Mayombwe Muganura, Record TV, wano mu Kampala.